Nubbi lwa ddala. Lwa ddala ate ani agamba si lwa ddala. Ng'oli munubbi naawe? Nze siri munubbi. Nze ndi Muganda. Kale olunubbi oluyiga otya? Kenza olunubbi nasoma lusome. Oshegera. Tanzania vaayo olina emyaka emeka? Tanzania eyo navaayo nyina mu myaka nga 10 sawa zino nyina 15 kuba maze emyaka 5 mu Kampala. Oluganda ng'olwogera ng'owa wano? In fact nze waffe Tanzania samalirayo bbanga lingi nnyo sawangalayo. Nali mazeyo emyaka nga 3-4 ne batulwala li mutukula nze kwe kumanya Uganda. Okulira ku boda? Nakulira ku boda emutuka ne Uganda. Kibazo Oluganda ne lukwanguyira odduyiga? Ate jjukira nze ndi language 5 we. Olulimi kyolala lw'omanyi ogyeko Oluswayiri? Waliyo Olusoga. Olunyarwanda manyemu lutono. Ba mu Tanzania? Yeah. Ojja otya Uganda? Yali aso yandete Uganda. Naye ate ngina kunyumiza ekitundu okuba mpanvu nnyo. Obimanyi mwana kyata zinajja ku kimotoka kya muceere nga kigutwala ali mu wino ne bansula ali mu wino nga simanyi siite era nenjiri bampola kuba nali mujagujagu nga nsooka okugera na buli omu nze sitya abantu era ekyokulya nensabirawo n'obugoye nenfuna ntandika omulimu omutongole gwe nalaba nga nsookola nga ntambula nyimbira abantu ku kkubo. Shata Empire kwe tuli bammeni, tulina omunubbi n'omuswayiri abasinga okukimba ebintu byetutategeera. Tandikira baba munubbi nnyini Nyaroti kiri kitya baba? Kiri kiriya. Sooka obabuuzeeko abatulaba. Yo kiri kitya mwena abatulaba? Mu lunubbi kivi kinyola tindi. Kaba kategeeza kyako? Ani kaba kagamba mwena abatulaba muli mutya. Abantu bagamba ebigambo eby'olunubbi freestyle eri gye bakuba biki bagamba tebiriiyo bya ddala oba kawaani? Bya ddala. Kali Nyaroti nnyo kiri mu gundi ya Christmas. Ti eno oluyimba lwa Jingle Bells. Jingle Bells. Mu kiri ekyo ekivaasi ekyo. Oshegera kati nakikyusa nekiteeka mu lunubbi. Kati Nyaroti nnyoli kitegeeza ki kati mu Luganda oli mu menyeremu? Nyaroti nnyoli kitegeeza kale balina engeri gye babimbamu nti mukye kiyimba bagende balusakingeko. Njuga nze sirumanyi nnyo mu mutwe. Osegeera. Naye nga lunubbi lwa ddala? Lwa ddala ate ani agamba si lwa ddala. Ng'oli munubbi naawe? Nze siri munubbi. Nze ndi Muganda. Kale olunubbi oluyiga otya? Kenza olunubbi nasoma lusome. Osegeera. Ewuwa ssebo? Wali essomero baliyita Yumeya. Naliyigira. Muswayiri kiri kitya? Alifiti. Oluswayiri gwe waluyigira wa ssebo? Ndi mu Tanzania ssebo nze. Oli mu Tanzania? Ojja otya Uganda? Yali aso yandete Uganda. Naye ate ngina kunyumiza ekitundu okuba mpanvu nnyo. Obimanyi mwana kyata zinajja ku kimotoka kya muceere nga kigutwala ali mu wino ne bansula ali mu wino nga simanyi siite era nenjiri bampola kuba nali mujagujagu nga nsooka okugera na buli omu nze sitya abantu era ekyokulya nensabirawo n'obugoye nenfuna ntandika omulimu omutongole gwe nalaba nga nsookola nga ntambula nyimbira abantu ku kkubo nga nfunira ddala dayino 5 nga ngende ye mulungu nenkuba ekisente kati nasanga ye omuniga bamuyita Sigo Ranger ye musajja ate yavaako emiryango gyonna gye nyina sawo zino nawe okuntegeera. Tanzania vaayo olina emyaka emeka? Tanzania eyo navaayo nyina mu myaka nga 10 sawa zino nyina 15 kuba maze emyaka 5 mu Kampala. Oluganda ng'olwogera ng'owa wano? In fact nze waffe Tanzania samalirayo bbanga lingi nnyo sawangalayo. Nali mazeyo emyaka nga 3-4 ne batulwala li mutukula nze kwe kumanya Uganda. Okulira ku boda? Nakulira ku boda emutuka ne Uganda. Kibazo Oluganda ne lukwanguyira odduyiga? Ate jjukira nze ndi language 5 we. Olulimi kyolala lw'omanyi ogyeko Oluswayiri? Waliyo Olusoga. Olunyarwanda manyemu lutono. Babuuzako mu Lusoga? Mu Lusoga kode eyo okuba mutyaba bandita Yanga Star omuswayiri. Ngire no kusala malodi. Abanyarwanda nabo babuuza? Abanyarwanda mumeze muta Abanyarwanda. Muvuga muta. Amakuru yamwe. Then nenkudiramu waneno mu Lusoga musibire mutashi kiwane ki. Owaye Uganda kyesinga ku Tanzania? Uganda wakati gwe yonna wali obaddeyo?
omulimu gwandeeta sigweko comparinga nsi yange naye abano naye ate wowe osinga okwagala nate nsobola okugamba amazima wensinga okwagala yeno Katonda gye yansuula kuba ensonga ki nava eriyo nayona nentuuka eyo kuba ze ndi mwana Dar es Salaam ttaano we kati wano Uganda oliwo gwenga gwe tolinawo mbu simanya senga wange ali gindi oba gundi siina nze muganda wange era yaloweza tukubamuuko waneno nga gurupu yaffe twayawukanamuuko nange nenzira mu bano be bakulu bange abandabirira bano balaba tano tosobola kunkubira aneeno tosobola bano bebandiisa akamere k'emisana otuuka otya ku Salama Road okutuuka ku Salama Road natuuka nnoonya bayimbi e Kampala natuuka bwe nti nesaba akasente oze ku kimotoka ky'omuceere otuuse mu Owino kati tulaba oli ku Salama otuukawo otya wa bwe ntuuka ku Salama nina abampisipaalinga okujja mu Kampala abayimbi kuba najja siri mu kawenje najja ndi muyimbi ekirala kyenkubuuza ki ekyakujja e Tanzania okujja essite wano yali mbeera ngaembeera ffe si nnungi kati nga nze omulimu gwe nalabanga kale nalabanga omukisa ngwina bana Uganda kuva ku boda nga nyimbira ku boda Uganda nenfuna sente okusinga zeno boda e Tanzania kati ngamba bana Uganda balimo omukisa gwange nenga kangende e Kampala wentuuke Kampala bwenti ebitandika okwekola byokka ttaano otuuke Salama otuukirawo bwentuuke Salama natuukira ku kkubo wali eri wa Mukiga omusajja bamuyita Mukiga ina ekiyumba yali akazimba ekitimba ky'emmanju namusaba okusula nensula enkuba nensanga n'enkuba niba bakalenzi akasooka okunsangira ddala bali bakayita Pateero nga kabeera mu tempo nako kaganda kange ke kasooka ne kuddako Sigo Ranger beba abasajja batandika obulamu bwange then we banonda ku PTC ne banzikiriza eri wali okageto ka Temple Force netandika obeera ne bampa obugoye kati awo nga nze kimanyi buli kaseera nyinokera ku makya nenjiriba ninyimbira abantu kukuba mbafunye essente oba ekyokulya kyakabi kati nali ntambula kusanga omusajja ngongamba Sigo Ranger gwe nasanga namusanga ali maaso w'amajeshi ku Lwasa nemugamba ebizibu byange byonna kuba nasooka namuzoleya nemuga gwe kiwani kitolina byongamba nze kuba nze nyina ezoleyo nnyo ninga omukulu Jose nze ebyaddala kakati olina ngamba neyange ovaawo ekyo kwekumugamba nti ttaano nze nakatuuka nene Kampala sina wakusuula naye wali bampadde okusuula enaku nga 3 nonyawo okubeera ewalala nangamba wali wawembuli balina ebitono abaana foundation namba nangamba okakasa wembulo nazina ninga olimba 5 sinabamumanyi nga muwulira mulaba 5 nga gamusiira ddala gansiba Sikondo mwaka ogwo Sikondo bagikuba 2018 ezo nyimba nazimanya 2017 2018 mwe namanyira wembulo mumanyanga oyo mutunga tamanyi kakati awo wenajjena ate omusajja nangambirawo somusinkana mu dakiika zino ngategeera nangambira wembulo yahedi wene Kampala mbadansa era sebo n'abaana bali mu kkuza eyo nemuga ntwalayo nantwalayo nisanga wembulo kabalaza nanga asonzinira mwawo nemuga siri dansa ndi muyimbi nagazi ono wabeerawo bayimbi nezina weramalo zina nanga nkubamu n'omuziki ogwa serious nemukubamu nangambirawo yanga omanya tete yansaba abazadde nga abalala yangambirawo ku Lwokutaano ojja kujja n'engoye zo ku Lwokutaano nentegeka naye yansaba omuntu ogwa asobe nga newufuna obuzibu alina obbeerawo ng'amanyi gyebanziika oli omunenzi namugambira kubanze buli kimu wembe okunzikiza obeerawo namulimba buli kimu nasooka mulimba naye kati amazima go n'agamanyi then akalenzi nasooka kagamba kali ka Pateero njagala tugende nga muganda wange nanfunye agenda okuntwalayo manyanga wali yantutegwe nafunye naye gwe njagala ogambe bazadde baffe baafa era kali katunda bisadda nga kakateero 5 kapedera nkagamba obimanyi nagambirawo dede 5 tugende wembulo yatuke wembulo nagambirawo wembulo bazadde baffe baafa ono yanga wange wembulo naga nanyingiza nanga abeeraawo katono nnyo bazadde bo bawulizaako Tanzania eri abali e Tanzania kiri kitya mbawuliza kuba kanamba nakakwata mu mutwe bakubirako mbakonako nakasente nteekako kuba kyekyandeeta ye mission erindako gwalabirira ate abali e Tanzania sibalabirira ngezaako obateekako ngattako ku famire ngattako kitono sinabatuuka we 15 muganda wange embeera ekyusa buli kimu embeera enekuyigiza buli kimu kyotamanyi nga yakusanze bulungi embeera ekuba muganda wange shata bo bakubira nemwogera bo bagamba ki tebagamba oddeyo kewaka biki bannerayikirira nze kuba ndwawo okuba essimu lwe nkubye manya omutima gunnomenya ogw'abato bange ne maama ne taata ne bakulu bange kati wenkuba bangambirawo matu ate twerayikira nga tuoza bafudde jjukya nze nali wa bizibu kuva buto nagwako mukinja futi 2
inze ngabanera ikiro bana bozi yomu Swahili tagwa bwobi owayo munubbi ngatumaliriza abantu bakoyo bagamba obasibule naye olunubbi olwo ssebo tujja semanyina kumanya kuba esomero olunubbi lyenjagala okumanya nange ngende njiga olunubbi teridi eno liri ntebe kyakutolera bbanga kyodduyiga si bbanga ddene nnyo nga weekend ego munubbi genda kukuba embooko naye nga abantu bakwagala mwana bagamba abantu abakwagadde bakoze challenge biki bonna mwana abantu abakinkoledde challenge biki mwana kyakabi eshegeera ale kulemezaamu eshegeera ofate n'endongo kulemezaamu wekiri owaye yo labisa nga tumaliriza basiibule bonna bakyali bonna bikina Buzo tujajjongerako eyo. Tujajjongerako papa kano just kapati kabenga ka 1. Kakati ngenda tumirako amawanga nga 3. Amawanga nga 2 ne district 3. Zenjawulo n'ennimi ezenjawulo. Ndasooka Busoga. Abe Busoga mukoba mutya. Nabakobera amaina gange ndi mu Basiibula mweraba. Then Tanzania wote nawaambia wa Kongo, Tanzania na nini wa Kenya, mnajua Kiswahili nyote. Nashukuru sana kwa vitu ambavyo umefanya, kuniona, yani kulike nini, kufollow, ongeza follow kila kitu. Asante sana, tunashukuru huku. Then abanyankole bye, twagenda. Naye nga lero ku Salama Road ne Munubi no Muswahili yijeyo boy. Bamwe